Kemi Sera omwami gwe yali ako sente n'amusuulawo avuddeyo atadde akaka ku mugole omusajja obubaka bw'obuno nkubuzaako gy'osinzidde weebale nnyo ebireddeera subscribing sharing commenting agenda ku mitimbagano gyonna ffe tweyongera okuba nga tukolera okufeffe ettookw'omuzinzi gy'osinzidde mwana wa maama mwana wa taata we tujjidde ku mpewo kaakati bassebo ne bannyabo mbagirawo nga omuyimbi amanyikiddwa nga Kemi Sera ate ebyokubba bba wa mukwano gwe Mary Bata nga byeyongedde oba oliawo okukwata wansi ne waggulu nsobola okuvaayo ne nkutegeeza nti eyaliko muganzi we wakati era nga yali agenda kumuwasa avuddeyo n'ataakaka wakati ku byalaba bigenda mu maaso Musajja mukulu ono gwe tweyongedde okuba nga tukolako okufeffetta ng'amanyikiddwa nga Bishop King Nzamba ng'abeera wali mu United States of America oba mu Bumerica bassebo ne bannyabo ate yavuddeyo n'alabika ng'ateeka obubaka eri Musajja we n'amugamba nti amuyozaayoza naye ate tateekeddwa kulabika nga oboolyawo yeeyibaala olw'ekipya kyafunye kubanga ate omuntu bw'atyo asobola okwefulira mukwano gwe eyamuyamba wakati mu mbeera mwe baali nga omukwano gubasaza mu kabu ate ye kimwennyamiza ye lwaki nkukandaaliriza kankulage obubaka bwa Musajja mukulu Nzamba ate bw'asindise eri Musajja we yenze omusajja kaawonawo Bishop King Nzamba okuwasa Kemi Sera ndoza mukimanyi mwenna Kemi Sera yabeerako kofiyanso wange actually yali girlfriend naye nga nali ngenda muwasa so bannange kino ekintu kambabulira ekintu kimu kizibu nnyo ate kyangu okuva mu love mangu nnyo n'ogivaamu n'obuuka n'obeera nga oli kaawonawo so ensonga eyo njoza bwe mpulidde nti agenda muwasa bannange nkuyozaayoza naye ssebo nkubuulira amazima ekyama ekirimu Soko manyo omuntu toina bulungi bw'osinzaani balala sente anti sente so bambi amakago genzemu nga Mary Bata nawe olikaawo nawo Mary Bata nawe owonye oinakyo owonye ekinene kubanga n'oyo musajja sisuubira nti muntu mulamu nedda sisuubira nti oyo musajja ajja kubeera ne Kemi Sera mbu bajja kubeera nabo akaseera sikisuubira era weebaze Mukama nti akujjaawo wennyini nnyini so Mary Bata bambi sikugumya naye nkugamba nti Mukama akoledde kyamagero Mukama akuwonyezza alina byakuwonyezza naye nange okuva kuki Kemi Sera Mukama aina byamponya so bannange amakago tujja kusabira Mukama aberenga ng'abawangaaza bwe kiba kisoboka Mukama abanga aina ekisa bannange bannamawulire kino ekintu temukyogerako nnyo kubanga kiruma